Nobody promoter. Simanyi why you have a problem with me. Simanyi lwaki olina ekizibu nange. Because sikolako naawe ndi oli promoter wange. Nkolaganye ne Babbalamu, nkolaganye ne Baketi, ne Babitex. Tubeera nga kona promoter wange. Nego buli lwovaayo olabika ng'olina ekizibu nange ate nga sirina kizibu naawe my brother. Nkulaba emirundi mingi ku social media ng'oyogera ebintu by'oyogera nga ne bwentula mu maaso go ndaba obukyayi. I don't really know why. Nobody olaba njagala otegeere oba weetegezebwa by'oyogera nti oyogera ebigambo ebitali factual n'oyogera ebigambo ebisiga obukyayi. You know, wakola ne Palaso, wakola business za mesaliyo, wakola ne Wizo ne mfuna emitawana gya mesaliyo. You know, naye embeera gy'oteesewo eringa nti nakufuukira omulimu my brother. Saagala kugamba nti oba kati obanyama tubasuubira nti bijja kugweranga mu maanyi oba mu social media whatever. Ankono bali njagala buno bubaka bukutuukeko. Nkwegayiridde byonna byozze nga onjogerako nengeza onfuli kitagasa ebyo tuyerabire naye ogenda kukomawo my brother. Si mutima mubi Uganda efugibwa amateeka bro. Nze siina business naawe sina kinakukola naye oliawo buli lwoyogera bwoti nojja nonteekamu erinnya lyange nompeebuula siirina kinali kukoze. No, but you know that I have never done that. Ne mwalwana ne Bawizo ne mukyaka n'abantu. I've never been part of your story. So kyemani njagala nobody ategeere wakinyala nobody ofunye obubaka buno bina bizoyogera bro mbiwulira ate era mbiraba bikome ku ebyo because muneeyongerayo ngenda ku engaginga nga nkubanja facts ku bintu byoyogera my brother. Neetondawo ng'omuntu nga nyimba nga nkola ebintu ebyanfula kikyendi kati guli mukwetondawo mukugezaako kulabika nti gwomanyi ate nga tomanyi my brother. Nkwegayiridde nnyo eno video ngirekodinga nga mulanga nti sigenda kubagana naawe naye my brother nja kuyingaginga ojulire ebintu byozookola byoyogera. So mbadde nkusaba omutima omulungi okomaawo kuba abantu tonyiza nze kawula n'abawagizi bange n'abantu abamanya amateeka abali very willing okwambagana naawe ku bintu byeyogera. Njagala Nobert otandika okugenda eri factual va mu ebyo ebyolujeregerezi my brother. Bisigadde tewali mutawaana naye Nobert komaawo nkwegayiridde. The legend avuddemu omwasi era alabudde ne Bativent namugamba nti musajja wattu sikolangako naawe wakola n'abaganda bange Wizo ne Palaso naye nze tetukolangako wamu. Simanyi lwaki mu bintu byonna byoyogera onyingizaamu ndinga nakufuukira omulimu era n'amuwa last warning n'amugamba nti weneeyongerayo kubanga oyogera ebigambo byonjogerako nja kutwala mu kooti nkusaba amazima g'ebyo ebigambo by'oyogera. Awo nno kale bitandise oba oyinza okugamba katandika butandise naye nga avuddemu omwasi ayogedde nga tuvuddeko eyo era nga tweyongerera amawulire agaliwo Mr. Ssekajja ne Miss Ssekajja ssaawa yonna mbaga era nga twalabyeko ku bajeti baagala kola mbaga ya bukadde 3 era ye nga Mr. Ssekajja yatandikidde ku bukadde 10 bwe yataddewo ate Mrs. Ssekajja nateekawo bukadde 5 bwe bukadde 15 bo nga bo bwe batandise nabwo then abantu ne batandika okuba nga bakola ki. Nalabyeko list y'abantu bacontributinze naye nga embaga ya bukadde 3 Mrs. Ssekajja ne Mr. Ssekajja Chosen Becky ekintu akina mu 5 ninga nze nkugamba bugambi nti wetuli buli kimu kigenda mu maaso nja kubanga nkikutuusaako ate olutalo sematalo simanyi oba luvudde ku ki nga womanyi Fulufiga ye yakugamba nti amanyi oddusuubula
era n'amanya oddugula ku bbeeyi layisi nti we luba luganye n'alwewola waba talina ssente. Kaakati ayambalidde Cinderella Sanyu, the king herself, n'amugamba nti olunaku lw'olitegeera nti Shiba yakuleka oliddamu ku magezi. Ngamba bino tuni zikomperinga ne tuni za Shiba muli balalu muli balamu mwewola amagezi temwekaluubiriza okutegera bakugana kweyazika ko genda weyazika kwa Amelia Nambala weyazika ko obwolumu tetugana amagezi ko geyazika ko obwolumu lero ntegeera lero nageyazise kantegeeremu akatono kanonga zeeyo Shiba yandeka ojja kuba n'omutima gwo mukakamu mulungi omatire ogenda kuba n'emirembe mitima nayo ojja kusonga kukula denge bikata bya lumondo bemimonde mubikata lwa Shiba kalungi ebikere byale mu kubologa luli okungongota biri awo biremedde okutemba ennyumba kati bimbyasaamirira mute banange ebintu ebimuntu byogerako nenga tubyogeza mazima mwaliwa nyaba wa break nyaba wa time mwakola woki what do you do mwakola kibebe mwakola ebyale mu kutambula kati mubukira omwana ku nyimba zempya yemo muyimba wa mukola dishes na baba mu bookings mbirizi 31st ngasa aposta za muje baba bookings muyimba wa oba mweyimbira temututama fe twatamwata mwadde obulimba tutamba na mazima Shiba yabaleka watabadde mwakola ki yaba wa time naba wa chance yabale mukozesa kati yakomawo mutuule musirike muteka mazima tamate mutukoya mubutike ntamate mutukoya muninge ndibali baza amatako muni mugana okukiza bo yakola figa ngazadde musimanya kola simayiki gwe nawe goto byagala kubera ngaye figa ya Shiba wali watajagala abakazi mweyimba mulega okujja ko bana abanje abalinga entumo za kasasira abatana na shape tona na chiwato wamukwata toya wala chiwato na kugulu ensinga eringa chiwato ne webuzo no bamukwata waya satya figa ya Shiba waliwo mukazi ku lukalu lwe Uganda tajagala waliwo muyimba tajagala kunyumira ngo yenga Shiba ndaba nengo ye mukopaye bya yambala bye muddamu ate mwene mugana okunyuma mwakolanga emirawe ejigo yakawunga mbera nga mutukoya nga te kintu kyangu nnyo ekyokutegera nogamba lero bw'oli mukantegeereko temututama entalo z'abayimbi zino simanyi nakumanya neffe tubaawo gakutuusaako ate mubadde mukimanyi nti Spice Diana ne manager we Roger mbubadde nganye era mawulire agaliwo agatambula agalaga nti Spice Diana ne Roger mbu batudde ku round table ne bakkirizaganya nti baddingane baddemu bakole butuwo era mbu ekyo kyawedde endorsements zigenda tandika neera era bagenda tukuba omuziki nawulirako amawulire gaali gayitiŋŋana mbu manager Roger okubanga baali bayawukana na Spice Diana mbu mwalimu omuninkini wa Spice Diana eyali tayagala manager Roger mbu oyo boyfriend wa Spice Diana yali tayagala manager Roger era mbu n'amugamba nti oyo mwami mwawukane ng'ayagala mbu bakole ne manager omulala era mbu ye yakirinamu omukono naye simanyi ki ebyatuukawo kubanga makati abo batugambangako nti Spice Diana saa yonna bamukuba ekidaala naye simanyi ebyatuukawo awo temumbuuza nagenda okuwulira abamutadde ku ntandaalo mbu omusajja wa Superlife bintu bingi nnyo ebyaliwo awo naye nga amawulire amalungi gali nti baddinganye era bagenda kuddamu bakole wamu awo omuziki gutokote era nti buli kimu kyawedde essaawa ya kakati bali bati gagenda mu maaso nga tuvuddeko eyo era nga tweyongerayo n'amawulire ag'enjawulo aneeno mu ggwanga Uganda ffe tukuwa kasafu kanyama eyasatu etolole tumanye bigenda mu maaso mubadde mukimanyi nga Spice Diana mbu yakakasiza n'agamba nti ye tagenda kukolerako Nina Rose campaign jjukira abantu bano baalingangako ab'emikwano naye mbu oba ki ekyatuukawo ne babeerako ne beef
era mu Spice Diana yakakasiza n'agamba nti nze ebyo si byendimu era sijja deyo. Obadde okimanyi nti omuyimbi Ziza Bafana atabukidde ba Foot Soldiers? Bannange ekintu kye bayita ssente kizibu. Atabukidde ba Foot Soldiers n'abagamba mbu si bafani be ye alwengejja yakozemu statement ye mbu tebamuwagira ye kennyini yeyewagira kakati mbu bamuggyeko ki olugezigezi. Bino byonna byavudde ku ki? Lwakuba baamulaba wa eri ekololo. Njagala kugamba abaana ba Foot Soldier nti ate nze Bafana mungende mpola. Timungende mpola kubanga buli kyenkola teryansasula teryampagira newagira nempagira endowooza yange. Nze njogera ebigambo ebisukuluma ne kubaganda ba president Robert Kyagulanyi Ssentamu bye basobola okwogera kubanga mponingibwa police nkubirwa amasimu ne business affairs nga tulina hotel eyo mugimanyi yemu ku hotel zatekebwako ebimotoka bya police byemu ku bintu tulina ebintu bingi bye tulwana eyo. Tuli basajja baavu, tuli bantu abayiyo obulamu okubeerawo ate nga tutambulira mu mazima. So mu mbeera mwebenda tetwagala Uganda efuuke violent, tetwagala tubeere violent, tetwagala tubeere nga tukyawagana olw'ebyobufuzi. Saagala tukyawaganirwa byabufuzi. Okitegeera bingi nnyo tubikoze era bino byonna tubikola okulaga abantu abo batukulembera nti no tetubakkiririzaamu ne kala zemukkiririzaamu zemwagala tezuzikiririzaamu bye mwogera tetubikkirizaamu manifesto yamwe tetugikiririzaamu. Tukkiriza mu nkyukakyuka ey'omunnayuganda okuba nga afuna mu Uganda kubanga Uganda is a part of Africa. Ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki nga buli omu alina okunywa kwaga amata ate buli omu alina okunuusa oba buli omu alina okunuuna ku mubisi gw'enjuki ogwo. So y'embeera yetuleetera okuba nga tetwegatta mu bintu ebyo naye ku lw'embeera y'okuyimba n'obwasseruganda nga Uganda okuba tukuziddwa abazadde abakula abatwagaliza tukwatagane tugenda kukwatagana okusobola okuba nga tufuna obusobozi. Nze nina ennyimba z'enkyukakyuka sizikwata nga video. Waliwo guy gwe njagala okwogerako mu kunkyukakyuka bamuyita abeera South Africa bwe mbanga esinze bamuyita Umaru Kisekka okwogera ennyo munnange si kyakabi nnyo lwaki ffe twantwogera nnyo naye ate bw'ogenda e Kapchora n'ombuuza erinnya balikola ki ate balimanyi mu kkoozi nnungi. Simbu nno yalwana nnyo yagenda natta omuntu oyo yakola bw'ati nedda bammanyi ng'omuntu omusanyusa alina ekintu ekyenjawulo esobola omotivatinga musically omuntu oyo. Ate ndi muntu alina endowooza nti endowooza yange nagisalawo noyingira ne music nandibadde nyinga ekintu ekirala kubanga nina amagezi. Umar Kisekka ono ye muntu gwe njagala ennyo, njagala nnyo engeri gy'oanalizingamu ebintu byo naate oluusi onalizinga ebintu ebifu. Kibi nnyo okulimba munno, kibi nnyo okubanga okola ebintu ebimu n'olimba bannayuganda. Njagala okugamba nti katube ffe tuli mu nkyukakyuka naate enkyukakyuka tesobola kubeerawo nga terina funding. Kyaba omukulembeze avaayo najja n'ayisa akabbo n'agamba banne alina kyasobola akireete enjiri esobole okubuulirwa enkyukakyuka esobole okutambula. So abavubuka ng'abo mubeegendereze nnyo mu abantu nti gye buva n'ebiri ku mubali ng'abantu ababa basasuddwa naye ku platform zaffe tugenda kubaddamu wano ku TV tugenda kuleka ekibulu kya Uncle Shani kitambule enkya tuta oluyimba. Kawulidde neera ne president yayimba nti obukwa kulonda tulonde bulungi naye akalu tekakola ki tekatwabula. So naye agambye nti muleke bannange akalu kalimu okubanga kakola ki katwawula nti nze ndi eno ate weno tasaanidde kubanga amulaba eno agamba nti nedda ekyo kiba si kya bwenkanya. Nga tuvuddeko eyo ye ensonga z'omukulu Medard Sseggo nazo zikyalanda. Mirundi Junior talina bigambo biwoomu yadde n'akamu eri Mirundi Junior era amulangidde bingi oba oyinza okugamba nti amwogeredde ebisongovu bibi. Sseggo natoddamu kutusumbuwa. Bw'oba olowooza ati wasoma nnyo tetulonda headmaster. Wano tetulonda headmaster wa ssomero lyo Sseggona. Genda e Mengo bakuwa omulimu. Obeere sekuritale wa Katikkiro. Sseggona tuggyeeko olugezigezi. NUPC kibiina kyo. Genda okole ekibiina kyo Sseggona oteekemu olugezigezi lwo kasajja gwe watutamaatama. Akasajja bikalugezigezi Sseggona twakukoowadde abantu beenu. Toziika toyina kyokola obeera bubeezi awo kuzoola maaso gakulyanga entengotengo. Nze kasajja gwe wantama. Era Bobi Wine sikwagala naye weebale. Otuwonyeza olumbulugu lw'akasajja. Bannange akasajja ka Sseggona kalina olugezigezi.
tebayempadde kaadi bagikuweere ki Seggona okoze ki mu kisanja kyo tuweeyo by'okoze tekaguddewo wadde nayikondo wadde bowawoolo tolina kyokoledde bantu bo Seggona kuzola buzozi maaso sibanya ndi w'ekitiibwa mwekwate n'empuuga mudde Mmengo olwo olugezigezi lwammwe twabaduuko wadde temulina bye mukolera abantu mwesiba ku Museveni kyazijja kujjako myaka 2 Seggona obadde mu palamenti okoze eki kiki weerabiddeyo tukikuwe weerabidde ki tukikuwe kyoba otugamba kyokka kasajja gwe watutamya lugezigezi Bobi Wine sikwagala naye weebale tugobera kasajja ako Bobi Wine nagulidde enkoko kungobera Seggona akasajja kalina olugezigezi konna kwogerako ennyinyimbu abantu Seggona ekyagobeza era byokola kulowooza nti otegeera nnyo ekyagobeza Seggona mumpulira bulungi yes am I loud and clear Seggona ekyakugobeza era kyokola lugezigezi weebuuze abantu bangi abatafunye kaadi kale lwebadde banga si bangi nnyo naye lwaki abantu abasinga obungi baviiriddeyo omukulu Seggona kubanga buli woyita olabira ddala nga Seggona era yavuddeyo ye kennyini ne ka vidiyo ke yakoze naye ng'alaga obutali mumativu kakati tuwulire ono amugambye eki Kati now Seggona, you yourself, I want you sit down and make your own assessment as you. To the last time when you were given the card, what did you do? As you. And you have already called yourself a player. The reason why you are not given a card, you didn't play very well. You have called yourself a player. And this time around, we don't need players. Period. Genda. It is not a matter of inevitable. This is not the issue of elites. But when you belong to some social class of group, but we card just because of that. We have seen the people in the parliament who have even books than you, and they are doing nothing. When Norbert Mao was here, speaking a lot of grammar, Kume is a munyampi, and people had hope in him also. Mujawan, and you start speaking English as if you were one of the directors when they were publishing Oxford Dictionary. But if you reach in the parliament, you do nothing. Most of you here, you get the Bible and you swear how you will follow constitution. But when you reach parliament, it's the first thing you temper with, changing on your favor. What are you saying? Make assessment. You ask yourself, what did you do to the people? Period. Oyogera nnyo mbokoze nnyo okoze wochi mbebikolwa okoze wochi kale We are not in for reforms, you people. We are in for revolution that even if they wake up tomorrow and remove NUP Ngachibina, revolution will move on. Period. Katababa kuwaga wagambo they made the mistake not to give you the card. Wakuwe card. The voters are stupid. They can follow you wherever you go. If you think that we are in a circus, osola tutwala ulijogenda, osoka no tutwala mupate, no tuzamu independence. Jangu mu independence tukulinze tulabe. Owa which are vote for you. Are we not the voters who are talking? Oh. Muroza mutetutegeera yebizibu byamwe. Until you can go to party and again you pull us from party to follow you. If you are going to let this one go to anyone who's coming in independent, make it sure you have your independent voters also. Kuanga the same Ugandans that you think they are stupid. Our eyes are opened, my brothers and sisters. Why is it that you people, you always want everything to be on your favor? Okay, if it is a matter of just to go and eat, you mean others don't want to go and eat. Think of that also. Can you think of that? Look at you.
And the voters themselves, they were the one shouting from back the other side. Temu wakse kona kadi. Temu kati wato yagala bakuwe kada ni agendo kulonda. Aba bakuwaga bagatoli mugezi nyo. Jangu mu independent, we are waiting for you and we want you to come. Tukurage that all of those ones who are in the parliament, they are there with the consent from the governed. You are most welcome, Jangu. Labono Segona. Ningoli ku NCK TV tuwerabira kubanga subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, ebisigadde buterevu amawulire tugayina mu bungi nnyo era nja kubanga nga kutuusa kuwona wali wona wosinzidde sigala naffe tuva.